Yagala omukulu kugwenja olugubire n'ebijukize mu nyumba yo kan kwanjulire Backing Montage Photo Studio fiba kafuru mukube bifananyi nokola video olina wedding birthday party kuchala nika baby shower photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna kyoyagala fetu sobola okuwa ebijukize ebirungi eri ebiroto byo ate no mwana watu kusinteza omuntu wa bulijjo tusange bonna nkulabe ku bitala ku prime tower level 3 room D04 okumanya ebisingawo tukubire ku namba zino note musavu note 2 emu note nya emu 2 5
oba noti musavu tano tano satu emuemu musavu satu emu oba noti musavu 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 noti biri satu nyan noti tano King Montage Photo Studio fitu sobolo kuwe bijukize birungi ate no mwana watu kusinti zomu tuwabuli joe.